Bannabibiina abeegattira mu kibiina kya Interparty Organization for Dialogue IPOD bakubaganyizza ebirowoozo ku ngeri y'okwongera abavubuka n'abakyala mu by'obufuzi ng'okwesimbawo mu bifo ebya waggulu mu gavumenti ng'obubaka bwa paalamenti, obwa pulezidenti n'obwa minisita. Ab'ebibiina ebivuganya gavumenti bennyamidde olwa gavumenti ya NRM okulemwa okutumbula abavubuka n'abakyala mu by'obufuzi ng'ebyobufuzi kati byafuuka bya bbeeyi ate nga byetaaga omuntu okubeera n'embavu okubyenyigiramu, ekintu ekikyatiisa abakyala okuyingira ebyobufuzi. Abakyala bategeka nnyo okusinga abaami, naye bwe bituuka mu byobufuzi abakyala waliwo bye tutasobola. Bwe bijjamu vaawo mpitewo, bwe bijjamu emiggo, bwe bijjamu amaanyi, tetubisobola. Naye nga obukulembeze bwe tubusobola. Bano bakkaatiriza ng'ensonga ekyalemesezza abavubuka n'abakyala okwenyigira mu byobufuzi nti abaalondebwa edda mu bifo by'ebyobufuzi bakyalemeddwa okulekulira ebifo bino. Gavumenti erabuddwa okuwa abakyala n'abavubuka omwagaanya ogw'okwenyigira mu byobufuzi nga kw'otadde poliisi okukomya ebikolwa eby'obukambwe ku bavubuka n'abakyala bwe baba benyigidde mu nkuŋŋaana z'ebyobufuzi. Abavubuka tebafunye mwagaanya gwe balina kubeera nagwo, ate nga kikulu nnyo kubanga bano abavubuka olwaleero obayita bavubuka naye nga be bakulembeze be basika ba Uganda yattu eno, be basika b'ensi. Kale kikakata ku bukulembeze bwonna obuba buliwo okuteekawo enkola era n'okuwa abavubuka bano omukisa okuyiga n'okwegezaamu nnyo nti abavubuka bangi tebenyiga ng'ate olwaleero abavubuka n'abakyala be basinze okuba nga be bangi mu byobufuzi oba mu bantu banna Uganda, era nga walisuubidde mu ensonga zaabwe ze zaali badde nga ze ziri ku mwanjo. Era olaba n'abafuzi abasinga akadala kaabwe nja kusaba ebibiina by'abavubuka, nja kusaba ebibiina by'abakyala, nja kusaba niigiina kanoosanga nti ababyogerako si bebbo. Abavubuka bali mu betting, abakyala balowooza nti bakuba bukubi ki mu ngalo. Emirundi egisinga tetusobola kwenyigira mu byabufuzi. Ekisooka olw'okuba nti tetulina tteeka ddambulukufu lyakolebwa ba parliamentarians okusobozesa okuteekawo enkola ennungamu enaatusobozesa okwenyigira mu byobufuzi. Ensangi zino ensonga z'abavubuka n'abakyala ziteekeddwa nnyo ku mwanjo, naye tewali nnyo nkyukakyuka yonna ekoleddwa kubanga omuwendo gw'abakyala n'abavubuka gukyali mutono ddala mu byobufuzi. Grace Nantale Kakooza, Kiberu Siraje, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.